ekeresiya ey'abaorthodokisi mu uganda olwaleereekedde kusabira assa abasajja akabaka n'okwebasa katonda amusobozesezza okulamula obulungi obuganda mu myaka 28 omusasi waffe munnabuddu shalif lukenge kaatuwo ebisingawo ngaennaku ezisigaddeyo tuzibalira ku ngalo okutuka ku matikkira ga saabasajja kabaka segwanga ronaud muwenda mutebi owokubiri ag'omulundi ogwa28 abaothodokisi mu mbeera eyenjawulo wano ku kitebe kyabwe ekisangibwa ennamungoona bategese okusaba okw'enjawulo wabulanga kwabantu ba luba tu nnyo wakati mu kwetangira olunabo olwatujirira olwa covid-9 era abaothodokisi mu kusaba kuno bawanjagidde katonda ayongere nnyinimu emyaka emirala bufukunya nti kubanga yemukulembeze ow'ekyokulabirako oba buli muntu gwe yandiyigiddeko bwaba nga ayagala okukulakulanya abantu be twogeddeko ne sabakristo ow'e namungoona atubulidde byebenyumiriza mu myaka gino b mu8ana nga bukajumba atudde ku namulondo yabajjajjabe inze musajja wa kabaka nsubuga elias snti nicholas kathidro palish saabakristo atwala ekifo kino tulina essanyu lyansuso nnyo ngaaba snt nicolas ne orthodox church okutwaliza awamu olwa se abasajja kabaka okubeera nga atudde ku ntebe yabajjajjabe ngaalamula obuganda enkulakulana yamaanyi nyo gyetutuseeko ffe ngaaba orthodox okusinziira ku masomero gaffe gali ku ttaka lya bwakabaka era obwakabaka obwo mubiseera ebyo bwawaayo ettaka okuzimbako amasomero olw'okukulakulanya abantu baffe ettaka lyaffe eryokulubya oboolyawo senga tebadde covid-19 twandibadde obaolyawo nga twatandikadde omulimu gw'okuzimba lutikko gaggadde eryabothodokisi mu nsi yonna wano mu uganda abaothodokisi mu mbeera y'emu bagamba nti nnyini mussa abasajja kabaka segwanga runaud muwenda mutebe wokubiri alwanye ennyo naddala ku ndwadde ezitali zimu gamba ngaobulwadde bwa fisitula obulwadde bwa nnalubiri n'okuyigiriza abavubuka okwenyigirira mu nteekateeka ez'ebyobukulembeze era abaothodokisi bagamba nti omulembe guno omutebi mu kugukwasa abavubuka Njini mu yalina ebigendererwa bye abavubuka okubigoberera ku lwa ki8n 8 ey'obujjajja lwasa mayinja nze munnabuddu lukayengeshalifuano ku orthodox church ennamungoona kitegeroekisenti minisita ow'ensonga z'owa pulezidenti mira ebabalanda waakusalawo ekiddako ku nsonga y'ombaka wa gavumenti mu kibuga masaka fred bamwine bannamasaka gwe bawanda olulusu nga bagamba nti asusizze effujjo olyabakolako enkya neggulo nga yeekweseemu ku ssa mu nkola ekiragiro ebiragiro by'okwetangira covid-19 okuva fred bamwine elwo yatwalibwa mu bitundu bye masaka bannamasaka okulya abakulembeze abaalondebwaabantu abakulemberwa meeya w'ekibuga ekyo florence namayanja abakulembeze b'enaalemwe bakulembeddwa ssentebe wenaalmwe masaka peter senkungu abasuubuzi mu kibuga masaka bannaddiini n'abalala babeera mu kusikaŋŋana bito gine rc c bamui4e ku ngeri gy'akwasisa ebiragiro by'okwetangira covid-19 bamwine gye buvuddeko yalagira aba boodabooda bonna obutaddamu kusimba pikipiki zaabwe ku siteegi zaabwe eza boodabooda newankubadde omukulembeze w'eggwanga yakkiriza aba boodabooda basigale nga bakola naye nga balina kutiika migugu bamwine yalaba tekimumalidde yaduumira ekikwekweto n'atema ennamba ku motoka z'abantu mu kibuga masaka ng'akozesa poliisi era nemmotoka z'abannaddiini nazo yazitemako ennamba banna nrm baakulembeddwamu nga bakulembeddwamu peter senkungu baalaajjaniramu amiwer u7 abagagambuleko fred bamwi4e kubanga n'obuwagizi obutono nrmu bwe yali yasigaza mu kibuga masaka nabw abusaanyizzaawo ensonda zitegeezezza kya bbasa nti alipoota yakoleddwaku neyisa ya fred bamwine yatuusedda ku meeza ya minisita mir ebabalanda era n'agitunulamu ng'ekisigaliddekw e kulangirira kyazzaako ensonda mu ofiisi ya minisita ababalanda zigambye nti sabbiiti eno minisita oyo agenda kubaako ekyamangu ky'akolawo jamus tweheyo omukungu ku lukiiko olukola ku nsonga z'aba radisi alambuludde ku kiyinza okukolebwa ku mubaka wa gavumenti singa asiiwuuka empisa n'ayita we yandikomye kubanga buli ofiisi bulipare erinaenkola yaayo omuntu bwe yeeyisa bubi muba mulina okumukanga bwuloba kumuteeka mu kakiiko akalabo abasiiwusa empisa era tukalina mu u ministry yaffa mu purezidenci twali tulina nga aradisi ow'ejinja twamuteeka mu kakiiko ako naabalala oba bwe kusanga nga kyetagisa kukuswala mu kakiiko naye oluki bwe kiba tekyetagisa mumusamoninga ne mulaba ensonga ki ne mumukouthoni nga terizwchgnution er losi lizwayo ensonga nga ssatu okukangabulwa okuteekebwa ku katebe n'okugoberwa ddala mu public interest manya obuvona obuddo obweddembe ryo tonyigirizibwa ddembeyo er obwebae kimenya mateeka okuyiwa oyiro ku luguudo nga munamateeka gyokyezetwali waali wanyonnyola ku luguudo lwa gavumenti obaku lutindo oba ku kidi eri era nakyo kimenya amateeka so omuntu yena yina okwegenderezanga amakuba ago kubanga bweoba okwatibwa osobola kwebwa ekibonerezo ekyobukadde obubiri n'emitwala a40 oba okusibwa emyaka egitasokami eaan baminisita ab'ekibuga kampala balagidde oludda olw'ekikugu mu kitongole ekya ksca okussaawo embera esobozesa enkiiko zabakansala mu divizioni zonna ezikola ekibuga kampala okulonda n'okukakasa obukiiko bwa egizekitive obuddukanya n'okulondoola emirimu mu divizhoni ezo okuva bakansala mu divizhoni zino lwe baalayizibwa ku bukulembeze obukiiko bwa eizekitive obulonde bw'abameeya bw'eggombolola ezo bwubadde tebulondibwanga embeera eno yawaliriza omubaka wa paalamenti wa lubaga north abubeka kawalia okuwandiikira minisita wa kampala hajat minsa kabanda ng'amusaba ayingiremu nsonga eno kubanga obutabaawo obukiiko buno kimenya mateeka ate era kiziŋŋamya n'entambuza emirimu mu ggombolola ezo ku lw'okutano olwa sabiiti eno gombolola ya kampala central ekolemberwa salimu uhuru muna nrm yo yafunye olukiiko olwa exekutive era bakaasala baatudde ne bakakasa olukiiko olwo kabuya ekyofatogabye agambe nti ne divisioni endala zirina okulabira ku ngeri kampala central gye yatuuzizzaamu olukiiko lwabakansala ne bakakasa olukiiko lwa executive olwo nazo zibeire n executive ezitambuza emirimukteekek abakulembeze baalasisi bebaddeput alasisi abagundi abamu baakoleddeku zoom so ne divisioni zeendala mbadde mbasaba bakole kyekimu bafune abantu abiri then baddiire banoabalala babateeke ku mikutu egyo yensonga ya executive naye bagironda eveewo teyetagisa nakudda okusikamigwa so kyembasaba bakole enteekateeka yaabwe batutegeezeeko tubawa amagezi nga bwe twakoze aba central division kati bo bamaliriza bulungipzikybalinaokumanya nti waddebalna any ezenjawulo mu byobufuzi naye kirungi n'obuuzaako munnaokikozotya ebintu bitambule kuba bonna basazinga ekintu kimu balimu kampala ate basazinga bannakampala divisioni zakampalayo ndala ya okuli lubaga kawempe macindi ne nakawa zikulemberwa kibiina kya amawulire g'eby emizanyo mu mawulire gafe agacabasafama munnayuganda omukazi omugunzi w'eŋumi katherine nanziri olwaleero luno agenda kuyingira ensiike okuttunka ne namiki sukimi mu nansi wa japaani ku mutenderaw gwa rawundi ya32 olwana luno lugenda kubeera okusaawa 5 e akika15 era omuwanguzi wa kusisinkana sowusa grazil mu nansi wa brazil ku mutenderaawo gwa rawundi ye16 ate munnauganda omulala david semuju ye waakuyingira ensiika olunaku lw'enkya nga waakutunka n'e yones namuki mu nansi wa algeria ku ssaawa m6 eda9iika 16 singa david semuju awangula olulwana luno ku mutendera ogwo aba agenda kusisinkana masio emil mu nansi wa philippines ku round ye16 mumbeera y'emu kapiteini wa ttiimu y'eggwanga ey'ebikonde eya bombezi sadirumusaboogi akalulu kamusuddeku madieve escakhan munasu wa georgia ku mutendera ogwa rawundi e16 nga olulwana luno olwakubeerawo ngaennaku z'omwezi 29nd omwezi guno sadir musaboogi ku mutendera gwa rawundi ya32 yayiseemu butereevu ng'atasoose kulwana amawulire okuva ebweluweggwanga embeera yabunkenke wakati wamawanga agatali makambu guwa amerika ne china olwaleero luno baminisita bamawanga gou200 basuubira okusisinkana mu kafuba akasuubira okubaamu okuluma obugigi okwogeraku nsonga ezibaboolanya ensisinkano eno yeesoose mu myaka ataano egiyise okuva eyali minisita waamerika ow'ensonga zamawanga amalala henry kissinger lwe yakukutaan'agenda ayogerezaganya n'abakolo mu cina ng'alwana okuzzaawo bwa seluganda unsiiaye amirika ekulembeddwa minisita ombezi ow'ensonga zamawaga amalala wendi sherman ate china ekulembeddwa minisita yennyini ow'ensonga zebweru wangayi yi ena egenda kubeera mu kibuga nti yangini ekya china embeera weetuukidde wano ng'ebintu si birungi n'akamu wakati wamawaga gomubiriri pulezidenti waamerika joe biden ku balaza ewedde ng'ali wamu n'omukago gwa bulaaya australia bungereza canada japani ne new zealand baakolokota nnyo china nti yeefuulidde ddala akagubiiru yeefunyiridde okusomola ebyamavayamawaga amalala ng'ekozesa tekinologiya lyali teliri busa ne minista wa amerika ow'ensonga zebweru antony blinken n'alabula cina nti olukujjukujju lwekozesa kaakano ng'eyagala okusuula ebyenfuna byamawanga amalala n'okutaataaganya eby'okwerinda erinda ekiriva mu yebirakaw abantu bakabaka mu buganda ne mu nsi yonna bazabiddwa okulowooza ennyo ku buganda ey'enkya bakolere wamu okuzimba buganda n'okutangaaza emikisa gy'obwakabaka egy'omu maaso ekeresiya y'abaorthodokisi mu uganda leero oweekedde okusabira assa abasajja kabaka n'okwebaza katonda amusobozesezza okulamula obulungi obuganda mu myaka 28 kitegeero ekisenti minisita ow'ensonga z'obwa pulezidenti mira ebabalanda waakusalawo ekiddako ku nsonga y'omubaka wa gavumenti mu kibuga masaka fred bamwine bannamasaka gwe bawanda olulusu nti nga bagamba nti asusizza effujjo olyabakolako enkya neggulo nga yeekweseemu ku ssa mu nkola ebiragiro by'okulwanyisa covidi embeera yaabunkenke wakati omawanga agatalimakambugu amerika ne cina olwaliro baminisita abamawanga gomubiiri basubira okusisinkana mu kafubo akasubira okubaamu okuluma obujiji okwogeraku nsonga ezibabuulanya bannaffe agesaawe n'obwegatobe gagenze sigala naffe ku cbsfm ey'obujjajja nze joshua musaasizinsubuga agundegunda omuterega